olunaku olwaleero abakulembeze b'ebyokwerinda Bukeddea basuubira okuba nga ate balabikako mu kkooti ono Wilberforce Tokay William ng'ono RDC we Bukeddea. Then musajja mukulu gwe bayita Okot Charles Patrick ono ye DPC oba District Police Commander awamu ne GISO Oluka Muhammad ono naye y'omu kwabo abavunaanibwa muganda nga mpuliriza era nga bonna basuubira okuba nga tebalabikako mu maaso g'omulamuzi Magistrate Kimono Julian olunaku olwaleero wali mu kkooti e Bukeddea. Ennaku z'omwezi nga 6 June 2023 bana ababiri okuli William Wilberforce Tokay ono nga ye RDC ne Okot Charles Patrick basobola okuba nga ate basuulirira emirimu gyabwe okusinziira ku bbaluwa eyasobola okuba nga tewandiikibwa n'omukulembeze w'eggwanga. Bano nno tebasobola kuba nga tebakola omulimu gwabwe nga gwali gusuubirwa ng'abakulembeze ba security. Ndowooza ne basobola okuba nga tebaleka abantu okuba nga tebatulugunyizibwa nga balonda LC5 chairperson. Ate nga ye Oluka Muhammad ne musajja mukulu gwe bayita Malinga Dan bano nno bavunaanibwa okuba nga ate ng'ennaku z'omwezi 6 June 2023 babba musajja mukulu gwe bayita David Steven emiliyoni 9 ne bamugyako ne nomination forms era nga kino kyamuleetera okuba nga ate afuna obukosefu ku bwongo bwe nga y'omuntu psychologically n'okuba nti physically bamutuusaako obuvune obutali bulungi. So sides eyo Bukeddea basuubira okuba nga ate balabikako mu kkooti mu ddakiika eziddako then omulamuzi asobola okuba nga ate abaako ne kyasalawo oba abawa bbeyiro oba tasobola kuba nga ate abawa bbeyiro olunaku olwaleero naye nga basuubira okuba nti balabika mu kkooti. Tujja kuba tubatuusaako byonna ebivaayo so tusuubira nti mu kaseera bwe kati basobola okuba nga ate baggyibwawo esoloti ku prison gye basobola okuba nga ate bakuumibwa paka olunaku olwaleero 2023 basobola okuba nga ate batwalibwa mu kkooti. Then basobola okuba nga ate babasalira ekyenkomeredde oba baddayo ku remand oba basobola okuba nga ate babawa bbeyiro basobola okuba nga ate balina emba n'emisango gino nganda nga mpuliriza.